Olunaku lwa leero omulamuzi Wilson Musene Musalula abaddamu okuwulira omusango oguvunaanibwa abawawaabiri abasatu ogw'okutta omugagga w'omu Kampala eriya Bugembe Ssebunya Kasiwukira. Abawawaabirwa bano kuliko Namwandu Sala Nabikolo ne muganda we Sandra Nakungo wamu n'omusirikale wa poliisi ya Muyenga Jadin Ashraf. Olwaleero ab'oluganda bakedde mu kkooti okuwulira n'okulaba abantu baabwe abavunaanibwa wabula tebayingiziddwa mu kkooti nga bapulida babategeezezza ng'omusango guno bwe gwongezeddwayo okutuusa nga 29 ogw'omusanvu 2016 olw'ensonga nti omulamuzi taliiwo ng'aliko emisango emirala gy'awuliriza nga pulida Nsubuga Mubiru bw'annyonnyola. Jaji balina conference n'olwekyo kesi yaffe bagyongeddeyo ku 29 Lero mbadde nze kuddamu kuwuliriza bujulizi oba? Ya, balina omujulizi waabwe asembayo bagamba okuleeta naye omulamuzi taliiwo yasobola lwaki bakoze abijama kijja kudda nga 29. We tuviiriddewo ng'abooluganda bakyayimiridde ku kkooti okulaba oba bayinza okulaba n'okubuuza ku bantu baabwe. Senfuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.